duka speed ya hiri rinyo show joli kwa jita Celeb Jazz with the iron eye and the king himself, you know what it is. Asinga munga banzijeko ko munda vye katika nzijeko ewa jita Gucci. Hey, never done. Muni mo mutoa kuamba zana uli yangu mbutofe. Oli orabwa malaika ibako ita ita kocheke dengo ogamba 1 2 1 2 1 2. Nenga tuwele bila the show is proudly sponsored by Ivana Fever King Montage Studios. Bana basangu wali enang kwa just holler at them kuziro msambu 0 2 10 7 7 7 7 or 0 7 7 7 7 0 2 34 05. Baku watemi kolo, you know, a jembaga, that is weddings, introduction parties, birthday parties, graduation parties, ne photo shoot. Bionana ebigena maso. So ensonga bwe sobezi nenga tuduka speed ya inyo omukyala full figure related so amuviraka awo twamubuuzako ku nsonga endala nyinyi ezigenda maso mu ggwanga apart from ebyabbajo nga twagambye ensonga ezitalina makolo engeje tuli bantu bakulu tugenda zuwa machi makulu. So ba omukyala full figure presidential advisor twamugambye atwa advising koko ye wuma nga yomuyimbi yakoma okuyimba sometime ago akayimba ka full figure nza kasinga okunya yakuba oluyimba lumuna aludamu emirundi esatu nenga lwaluleta lupya yakuba mukyakale nakuba mukulikeyo nakuba gaba kumazi nenga lwimba lumu ina titles e full figure Kampala wa magoji sobola. So omutala full figure twambuiza ku uma ajira bacha atukwile mu kotochi tutegere WhatsApp what's going on, what's there inside. Natugamba obukulembeze bwa sindi yeta bumanyi, natugamba ensonga za Walter nokubanga kasente balwani akase nagamba iyi akola dine nyumba munyonyo aine nyumba za pangisa ne boutique ye eri kusalama roli yajizeka just nga ndobeso mumanye ndobeso just hook yokwatia keche nyanja the big fish. So full figure no yatunyonyode ku nsonga za Walter ne mwana muwala manyidwa nga sinde stars na kulira uma nefina mugerwa erange bitunyo bya yogede ne first of all ya game no banobo nabo nane chibata wanya chiri echintu chimu they don't reason chobala ya gambe baba agala okubanga batereza ekibina kino kimanyidwa nge cha uma bakole chintu chimu bagendwa soma katabo kwa mwana mulenza manyidwa nga Hamis Chigundu mugaga eranja galo mugamba Miss Chigundu tukumisinga nzenerolesi twagala tujje tulabe katabako nafo tugabire ku tabo obo segede nafe tubusome ate tumalo busoma omukulu wa Miss Chigundu nga bwotegedde kwegamba ebimanyi obimanyi. So kale katugende wa full figure wetukoma tugenda kwa tugenda maso namuli amala manyi. My name is one the king himself on the MIC Celeb Jazz. Subscribe kuba nti no tuzze okulaba nga abayimbi tweze obujja n'okulaba nti music industry egenda mu maaso n'akakiko kauma nga tulina okwemulugunya kubakulembeza abamu abaliko kubanga mukulonda okwasooka tetwaliwo ate nga n'ensonga endala abamu tuli wano nga twagala okulaba nti twetaaga abasajja abagundiivu nga bamisaaki bajje oyitabula eiza bajje fukiwa baketi bajjeko ku kakiiko ka music tusobole okufuna omuntu ow'enkizo atanyomebwa oba atajeregebwa tufunye obuzibu okusomozebwa nti naddala abakyala abatukuliwo babavubuka abaana abamu babayisaamu amaaso naddala bana abavubuka bawaata gwani waya sempala yangu deka ate kati nayimba volongo to forfoto bayisiza munyo abakulembeza amasoro okuba nti bamanyi nti bayimbi nga te sebayimbi bamanyi nti bayimba nnyo ate nga tebamanyi kuyimba ate nga tulina n'okusomozebwa nti twagala endengo okugiggulawo naye tetugenda okulaba ngaera abayimbi ffe tukyeyisa obubi okusinziira ku bijja biwulirwamula bibadde eggulu oluusi nga si nabayimbi be babikola wabula abeyayagaliza ebyabwe abeeyita abayimbi babikola ebyongodde okutuzza emabega n'okunyigiza sekita yaffe. Abasinga tebaali bayimbi wabula bakwata abekubobutayimbwa bano abasika nekiresi abambala empale nga zigudde ziri wansi mu kabina ne bagenda nga abayimbi tufunye okusomozebwa okwo ne tuwagala okwejjiza obujja n'okuza kadi za uma okufuna kadi za uma empya olw'ensonga nti ofiisi ya uma yafuna okusomozebwa nti mubaddemu abayambi nga ono ogamba nti nfunye omwana nyambako basimula ku ofiisi oba basimula ku mmeeza oba mpereza ku mpapula nabo beyita bakulembeze ne bakola kadi ezaabwe ne bakola ne bagala okuyeekerera mu kibiina kya uma twafuna okusomoza omuvuka wota n'asalawo n'ayeekerera ate mu kibiina kya uma mwennyini kubanga baamugoba nga ono ogoba muyambi wona omugamba munnange emirimu gyotegikyatambula bulungi nkuwummuza ate ngaayagala obukulembeze olw'ensonga nti teyalumirwa nga talina kigenda n'olwekyo twafuna okusomozebweku. So bye bimu ku bye tuli wano okulaba ate twafunye omukisa nti microfinance nayo yaze ku boodi mwala bako minisita ya tourism nayo yajja ku boodi okwongera okutwala music mu maaso lwaki alumwa nga si muyimbi agenda ayimbe wotayimba luyimba ki waliwo abantu abatasumbwa tali yalumira nga talina kigenda ye si muyimbi agamba twagala kubba ssente z'abayimbi lwaki atali muyimbi ayogerera abayimbi you understand kuki
ani ya mulonda sika chiko kekamwa in fact misati amutekawo nga yambako nga awereze mpapula na saone ye fulo mukulembeza olensonga anti ye ya chituwala serious engaji ali aido nga taina milimu ya chituwala serious afunya akatebe watu de afuna abanya kula ba afuna abana abana bapukamingi bagadde nyu ye janga naba wandika kadi nga bajja ke mitwale 3 abakadi ya 13 na fisa bili kasambe bili meka kati ngalaba echi mukolele wakafuna cho kulia bino agamba fina ya galo ku ne banne fina ne wababye ngabeza abayimbi anti naye muyimbi kati wo utayagalo ziba ya imba luyimba chi tali yali mina ngatana chigenda lachi wo utalumirirwa wo adasa su abadde akola wochi you are wo abadde tababa ya abadde akola wochi you know so ebintu emu fumintirizenga nabagamba ntende wo zansonga akisenye mugendo lo kuangulo bo kulemererwa abantu amute bafumintirizanga boogera tali muyimbi yagala kuogerera abayimbi tali muyimbi okunganyiza abayimbi ye yakunganyiza abana bakwibo butayimbo abasika nekire sibani ababbi banabako nabatuale guna bakuye migo ali mfananya cha abayimbi atutira ndongo twagala ndongo kujugwa yonga tusiga kifananya kibi ero che chimku cha muyimirisiziza Simu wereza simu yimbi ayimba tumayenti na yaya galaba yimbi muyimbi you know cha bugunjufu abakulembeza okwagala okweyongeza ekisanje ngasi ndi kibagala okola ne banne tachandi bali cha bugunjufu tabagala kweyongeza twagala okuteka wente katekero ndaka chiko nefe twabade nende wozanga fe twagala abasajja abagundivu baje ku board aba abasajja abakute mu music aba muteka mwe manyi naba muteka musende ngatewa wakuchitiwa na yoro okuba ntu bade no butakwatagana kati okuonda ne kujanga kusenvula bane walowoza anti bano bagala kweyongeza kisanja naye sebadde betefute kweyongeza kisanja okuonda badde bagala okuteekawo naye ng'enkolagana yetabaddewo enkwatagana yetabaddewo ebimu kubetute mu luwenda kuno olwensonga ne ssente zennyini ezibadde zitambuza tezibaddewo naye kadima yikwa finance yazze njaga otegeeza bana Uganda nti music industry enene tuyina abayimbi embalala abaamaanyi ennyo tuyina abayimbi eggulu abaamaanyi tuyina abayimbi embaale tuyina abayimbi acholi tuyina abayimbi mu Busoga So, simanyi lwaki otogera ku music industry mutunulira central yoka. Uganda Ye kuba banji. Oyina gomanye emba. Ye banji. Banji nyo je bali. Walo naba wano nenga bayimbi bambale gomola beka pano ga mati wawan. Togera kutumanyi. Togera kutumanyi kalu yoka ku John Bulako gamenti simu soga. Ya kuba wano tu inkuga tulina bayimbi be busoga. Kakati ulaba nnono byayogera. Ono mwana we mbalala yani gundi. Roji si abaddeko wembalala kati goyogera ku central oje kuogera ku bayimbi bafulu figa bakusasa bebe ku rubuka million abayimbi banji mugwanga mwana kati nomwe gatuonda kashiko tuonde bulonzi wano tuagala kuonda kashiko ngakagenda gasaba embalala ne batekeyo office tuonda kashiko ebusoga bereyo office tuonda kashike embale wabereyo office tuonda kashike guru wabereyo office nga central 5 region hizo naziganyurwa kuno nawo jambo kulembeza ba uma Maybe we na banja kade na yero akuba nti nne bikola bingi. Sina kifo kyenso kyenandi badde nga asobola nandi yagadde okwogerera abayimbi olw'ensonga nti nne ddoboozi eky'okubinyesigame ku mazima. Ate ekirala nti engeje ni mwabuzi wa president bobanga oyagala okukolera abantu bo olina kubeera nga towaana president wa ggwanga okubasakira. Ate nga naye kirungi nti president Museveni naye muyimbi. Ate ndi mwabuzi we nti nno budde bungi obumulaba. Nsobola okwogera nga bwe nasaba retreat nga bwe nasaba kiki nti nsobola okusaba kuba mutuukako ne njogera ekigambo muyimbi ne kimutuukako nandi yagadde kuba mwogezi ku kakiiko ako wawendudde abasirikale ababagobye badde batudde wali ku muganzi lwa zira sikolagana na fujjo mu ggwanga sikolagana menya mateeka mu ggwanga abali ku muganzi wadde tababadde bayimbi babadde bakifeesi Eriyo disiki akachuko meeting ya bayimbi yabadde wano yabadde n'empapula ezasabye olukusa singa wadde basaba tabasika tebandi bagobye ekozo kitufu omuntu ngaatali mu mateeka tosobola tuli mu lwadde COVID-19 akyalimu ekyoku tebalina security report babadde bakolawo ki abo bakifeesi banga bani anti bani abayimbi b'eggwanga nze mbalaba bagulafite mbalaba wano baspace dana bani dodi andre bonna bali wano abayimbi tebalabye wano kakati kuba babadde wanabe mbulira abayimbi tuyina bangi kisinza nti ngame wenjogera John Bulako manya nti njogedde ku Busoga manjogera kwa iliyo manjogedde ku mbale n'olwekyo babeba abayimbi era nabo bali wano kakati olwo eri waliyo ki bakuyi 7 zibali wano kati eri waliyo n'olaba ne kapera atategeera ali wano